kibi nnyo omuntu okubanga tamanyi ate nga tamanyi nti tamanyi. One, the laws of Uganda say all minerals in Uganda belong to the people of Uganda. However, communities will get royalties. Kakati bw'owulira omuntu ng'ayogeza omutwe nga mu mutwe gwe mwe muva ekigambo 10%, golowooza omutwe gw'oyo nga liida guba gukola nga bwe yakirabawa. Kati Mwami Nsereko ye alowooza Bobi Wine agenda afuuka president afugire ku mateeka ga Museveni. Museveni afugira ku ga Amini, Museveni afugira ku Gobote, Museveni afugira ku ga Kabaka Muteesa, Museveni afugira ga Museveni. Kiregezo oli wagamba when I become president I'll give you 10%. Kyekisuubizo kye tewali kusoma bwe kugiraawo, tewaliiwo awagudde kataka oli yabasuubiza nti ye wajja agenda bawa 10%. Wandi mugambye munnaye no 10% nga eba nnene wakiri baweeyo 6 kubono yaba wa 0.05%. Ogirageera senga argument ebadde gamba 10% is too big okugiteeka ku region emu. We could listen, but wogamba ndi omuntu teyasoma alina village excitement alina ki. Kati Bobi Wine waba ne village excitement kati ffe tulina ki? Kubanga man was a superstar. Yali alinye ennyonyi, yali avuze emmotoka ze mufuuka be mupine mugula, yali afunye buli kimu. What village excitement did Bobi Wine have? At age 20 something omusajja alina kalina. Kati village excitement kidalaawo. Ekyo kitegeeza gwe nange atulaba gw'olina underground village excitement. Bobi Wine obusobola omugamba ekintu ng'ekyo mbalina village excitement. Village excitement kitegeeza omuntu ataggwanga mu kyalo. Kati omwana wa ghetto Kamoocha we yakulira ekyalo yakisangawa. Kale wadde weggomba naye akugamba obulamu bwe bwatandikira ghetto. Kati obwafalo obwo mu kyalo bumuliwa. Tannaba kusoma ndagaano ya agreement eya oil kubanga olina production sharing agreement. Olaba obutasoma nti kintu kibi nnyo. Bino beyogereta kibi nnyo obutasoma. I'm telling you. Kibi nnyo obutasoma. First of all, amafuta gano from extraction waliwo abajja ne bakola exploration. Bwe bakola exploration ne batunza bana bagenda okukola upstream be bagenda ogasima Total ne Sino. Kakati goli mu kugaba 10% of what percentage? Of what percent? Oyo omuntu eteranga mu studio wano kyovola mwatukola bubyo butafuna. Yagambye singa bunyoro tamanyi eringa Dubai tamanyi anti because amafuta balina yeyo ne government tebawako wadde 10%. Bayita village excitement. Ani ye kenyini eyakyogedde Mwami Kyagulanyi alina village excitement. Yeno omukulu we ecological party yegenda kuba wa mika abe hoyima 0 point agenda bagambe bannaye nze we nafuuka president ngo ecological party ngenda kugoberera amateeka ga Museveni sijja kukyusa mu ndagaano n'olw'ensengo eyo mu mpaaka lulu. Kati lwaki tulekera ddala Museveni kuba yenna nnyini ndagaano? Okitegeera yensonga lwaki tebajja naye bo gye bali bammemba we bamutuma abantu ebibiri abalina. Barenewe abantu adde bagamba twogereko ku nsonga eyo. Mwami Nsereko tulina essanyu okutegeeza nti Bobi Wine wafuuka president aba agenda kukola amateeka agage. So endagaano ezitafavoring Abannayuganda ajja zikyusaamu ateekemu ezize ezisobola okuvaamu 10% gyanaawa. Ezo zammwe aba ecological party aba DF aba biki ezo zammwe ne President Museveni NRM. Eza Bobi Wine 10% ekutte buli muntu alina natural resource mu region ye. Ng'akakadde we kakutte officer owa police lowest paid officer akakadde kakutte dda okusinziira ku nteekateeka ya Bobi Wine. Wano Museveni ye akakadde kakwata baala DC bakamu kitundu. Naye mu biseera bya Bobi Wine
akakadde kagenda kuba kakwata asikali afande asirikali obalijjo manyi nti asikali kigambo kya Luswahili asirikali Aganda bachangu ya mangu asikali tebalina yamba asirikali teri kwetolola so Ibrahim Traore naye wuno myaka 37 mwana muto ndoza kati yensereka asobola okugamba teri mwana wa myaka 37 asobola kuba president naye ono wuno ate president wa Afrika buli omu amwogerako okitegeera kati ebyansereko n'okubeera nti Bobi Wine alina village excitement birabika si bituufu just agabe bugambi nti Kyagulanyi ye mulinako akasajja naye simanyi lwaki bano bannaffe bagenda ku talk shows buli lunaku si kwogera bye bagenda okukolera abantu si kwogera biki bye bagenda okukola ng'ebibiina byabwe bagenda kwogera nsobi za Bobi Wine ze balabanga ensobi era ndowooza beewuunya muli nga tulaze ensobi z'omusajja nnyingi lwaki abantu bakyamwagala mutonzi waffe yasalawo aliwana banja kati ulira oyo nabanja kubanga yayogedde bwatyo mu mugamenti mugobye ate ndi serious nkoze ki oyo mugobye mugambe bwe mmala okulayira tagenda kuddamu kubeera prime minister kubanga takwalifayinga na kukwalifayinga omanyi oyo nabanja bambi sister wange naye yeddira mbogo naye buli famire ebeeramu omuntu ng'ali bwatyo bwatyo kati olaba nabanja oyo nabanja temumunenya oyo nabanja si nabanja omu eyagamba tino right honorable nya yafiira Seattle e UK mumugambe Seattle eri mu America teri UK oyo nabanja si nabanja eyagambye mu Uganda ina square kilometers ina road network ya kilometers 610 oyo nabanja musasire oyo nabanja mugambe eye lwaki mugamba nabanja twamugobye dda Nana Herbal Mouthwash lyeddagala ettuufu yennakakasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo. Amannyo gakuluma bw'ossaayo ekyokya oba ekinnyogo gagasanyalala bw'osenya ovaamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu. Senyesa Nana naye weegendereza abafere tebakuguza kappa mu kkutiya musange mu famasi zonna. Nana yakakasibwa National Drug Authority. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته nze Haji Yasin kiza omusomi w'eddwa nkola ku misango bula ly'abaana gwa yalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabya obwavu atalina mulimu ebizibu eby'amaka eby'emmaali omukisa yagenda e Bulaayi okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp ku namba zange ezo z'olaba ku sikulini yo. Focus 360 the final channel call from my point of view yesho yaffe gye tulimu olunaku olwaleero era nga olunaku olwaleero lusaanikiddwa nominations ababaka leero lwe batandise okubeera nga buli omu agenda okwewandiisa ndowooza n'olunaku olw'enkya bagenda kubeera mu ekyo mugaa leero Alex Waiza Mufumbiro nominating dwa spokesperson wa NUP deputy spokesperson wadde ate ye bambi kikoleddwa nga ali mu kkomera akalulu alina kanoonyeza munda eyo oba protest vote obuwanguzi busobola omutuukako ng'ali mu kkomera ndowooza mu 2021 waliwo yali kansala w'Enansana eyo akalulu yakawangulira munda mu kkomera so sympathy vote awo esobola okujjawo but even the capability y'obusobozi abulina Waiswa Mufumbiro muganda we abaddewo nnyo okubeera nga ayogera ku nsonga ezo era ndowooza kanzibawe nze mbadde Nakawa lwaki bansoose okuyingira kubanga ate era Alex bamutaddeko omusango omulala e Nakawa so nze mbadde Nakawa ku kooti mu musango omulala era bamutusiza mu mbeera ya kangalu
nayingira ne bamucharginga awo bwe bamaze omucharginga ne bamuzaamu nga balinga batwala omuyeekero oli agenda okusula gavumenti enkya ne bamuzaayo wa ne bamuzaayo Luzira n'ebino byonna bye bakola ebintu bitwongera amaanyi tebitumala amaanyi kakati baba basazeewo bbo nga balaba nti bagenda tumalamu amaanyi n'abantu ba constituency babamalemu amaanyi empira kajabike tugenda kubeerawo Nakawa tubategeeze ate tujja bawangula akalulu k'omusibe gwe mwenyini ogayenza enfaanana omulongo omusibe oyo gwolaba Nakawa alina abantu abamuwagira abasinga abatamuwagira bebasingamu obutono ate nga nabo tugenda kwogera nabo bamuwagire bonna obululu obuli Nakawa East tugenda kubusaba tugenda kubufuna tugenda kubuwangula tutuuke nga tetwetagana kuba nti nno ketaga okuumibwa. So Waiswa abadde nominated nga ali mu komera munda eyo. Omuntu omulala nominatingiddwa olunaku olwaleero Chairman Nyanzi ono. As Fred Sentamu, I am happy and I thank God that I'm now duly nominated as a candidate for MPship Kawempe South. I passed through primaries well and I became the flag bearer. I want to become Member of Parliament Kawempe South after doing enough research about this constituency. It is a constituency which is composed of several classes, but it is affected by aspects, by social, political, and economical aspects. Politically, the constituency was abandoned by politicians. The politicians who have been elected as MPs abandoned the constituency. So it requires someone who is going to be patient to all these classes of people situated in that constituency. Secondly, economically, social classes are divided into three classes: the high class, the middle class, and the lower. But the gap between these classes is very, very, very wide. You realize that a leader who comes in the Kawempe South must harmonize that gap, making sure that all these people get chances. Thirdly, of course, as a member of parliament, I will fulfill my responsibility for participating in making laws, participating in the budget and its formation and effective representation. But this constituency requires someone to consider the youth most, because the youth in Kawempe South are exploited by politicians. This is where the structure is founded. I'm aware they have the university falls in there. There are so many teaching and non-teaching staff for the university. Especially when there are so many students who vote from there, and I think he can do a good job at representing them, because yes, just like he said, the constituency was abandoned. This is where former journalist, is he still a journalist? Kaziwe Bashir, yeah. Kaziwe Bashir abandoned the constituency upon election. I think from the time he was declared a winner, he abandoned. I'm told he shifted immediately after he got results that he had won the vote. But anyway, Banakawempe, maybe Chairman Nyanzi tajja kusenguka kuba yese baka. Waliwo batene nao wakati we ne Dr. Roy, because kadi rate yali nyangu. So we are waiting to see what happens in Kawempe South. Kawempe North na Lukola ndoza naye abaddeyo. Oyo yakyali mupya. Baba tebanana kibamubuuza kiri awo kubanga Kebe Electoral Commission empapula ze akamalozi ba wajuzi. Naye agenze ne yewandiisa n'abalonzi. Kabanga kabaddeyo toyinza mugamba kiki otukoledde mwaka gumu abadde akyatereeza butereeza bintu. I think eno etamu ye jayinza okubeera nga abakoleramu. Oyo naye stands a big chance okuwangula awo. Ani awo omulala Omuti Sedduge Numyanili naye ne Rope Joel Senyonyi. Okay. Omuti Sedduge
omuti Ssedduge gujjidde maanyi olunaku olwaleero. Omuti Ssedduge Puuga ayingiddewo mu maanyi okwewandiisa. Naye yeewandiisizza Mpuuga. Saidi eno baagala naye neyeewandiisa. So tugenda kuba tutandika obba wakati nga tumaze okutegeera after olunaku olw'enkya nga tumaze okutegeera candidate ki mu kifo ki competition eriwa. Awo kati tujja kuba tumaze okutegeerera ddala ani agenda okuvuganyaawa. Era tubakolera opinion polls tulaba ani ali asinga. Tubakolere ne analysis ku bonna ani ayinza okufeyalinga atya oba okuwangula atya. But anyway, that aside, nominations zinga ziwedde, tugenda maaso. Olunaku olwajjo wabaddeyo nakafunye ddi. I think Joe ak'omukulu Muhammad Nsereko. Muhammad Nsereko yabadde manyi Bobi Wine aliho yimeeyo mu Bunyole wali amafuta. Nawe yabadde ng'ayogera ku lwaleye n'agamba Bunyole agenda giwa 10%. Nsereko najja n'amugamba eyo village excitement kyekizibu ky'abantu abataasoma. Ebintu byonna by'oyinza okulaba ebivoola. Kankuba akantu kano olw'ensonga okuvoola omuntu si kirungi. Era ffe tetuvoola. Just tukuwa endowooza yaffe, opinion yaffe, oba ogirabyemu eggumba n'ogitwala. Kibi nnyo omuntu okuba nga tamanyi ate nga tamanyi nti tamanyi. One, the laws of Uganda say all minerals in Uganda belong to the people of Uganda. However, communities will get royalties. Kakati bw'owulira omuntu ng'ayogeza omutwe nga mu mutwe gwe mwe muva ekigambo 10%. Olowooza omutwe gw'oyo nga liida guba gukola nga bwe yakirabawa. Tannaba kusoma ndagaano ya agreement eya oil kubanga olina production sharing agreement. Olaba obutasoma nti kintu kibi nnyo. Bino byeyogereta kibi nnyo obutasoma. I'm telling you. Kibi nnyo obutasoma. First of all, amafuta gano from extraction waliwo abajja ne bakola exploration. Bwe bakola exploration ne batunza bano abagenda okukola upstream be bagenda okugasima total ne sima. Kakati goli mu kugaba 10% of what percentage? Of what percent? Oyo omuntu eteranga mu studio wano kyovola bwatukola bubi obutafu. Yagambye singa Bunyoro tamanyi eringa Dubai tamanyi anti because amafuta balina yeyo ne government tebawakuwa the 10%. Bayita village excitement. Ani ye kenyini eyakyogedde Mwami Kyagulanyi alina village excitement. One, tali knowledgeable. Where? Okay. Mwami Kyagulanyi alina village excitement. Badde manyi akaseera ka campaign kaba kakusuubiza abantu bye beetaaga oba by'obategekedde obbawa osobola okuwa gwa akalulu. Si bwe kiri? Mwami Nsereko endagaano gy'ayogerako ey'amafuta bangi tebagimanyi. N'ababaka ba palamenti bennyini tebagimanyi. Because endagaano eyo mu kukolebwa yali yakyama. Yakukusibwa ate tuze tufuna endagaano wano. Abannayuganda ze balabanga ezibaba zibaliddemu olukwe. Era nga endagaano mwe mwali eyawumeme ebintu bingi eggwanga lye bikozeeko endagaano. Nga wookola opinion poll ku ndagaano ezo oba n'oziraba mu kosasi nga bazireese nga Munnayuganda afiirwa. Kati katwogere ono yagambye nti Mwami Kyagulanyi okuwa Bunyoro 10% ku mafuta is village excitement kuba tasomanga ku ndagaano. For starters, wherever there is regime change nga watugambye nti ye bw'anaafuuka
ono ye kyakayana mu mateeka ga mwami Museveni si muga Bobi Wine kati awo simanya ani alina village excitement kubanga amateeka ga President Museveni tebagawandiika nga ga Bible nti Uganda kweritambulira kyekisooka buli president ajja abeera n'amateeka agage kitegeeza mwami Kyagulanyi mutuufu nnyo okugamba nti ewasiba minerals baziyita batya nakyo minerals mu region mwe zirina okusinga okubeera nga zikola ki zikulaakulanyawo lwaki nti buli region erina kyesinga ku ginne waayo Bunyoro Katonda abanga agiblesses n'agiwa amafuta it doesn't hurt to give them 10% of the oil lwaki because okusima amafuta ago the side effects ezisinga zibeera mu bantu be Bunyoro because buli wobo sima raw material ba natural resource the side effects eziva mu exploration yeyo zisinga ku affecting abantu ba region yeyo okitegeera kikyo oyinza okukola you have to reward them by biki ebisupplementinga ku side effects ezo okuzikendeezaako ndi woba ogenda sima amafuta e Bunyoro make sure balina amasomero make sure balina amalwaliro facilities make sure balina ebyentambula eby'omulembe so that they feel ojjewo ne bino nga byolaba e Nigeria eyo gye basima amafuta abantu bagenda ne babastinga pipes ne bakola kinga balaba ekintu tekibakolera ebitundu ebirimu game parks okimanyi government erina sente zeewa abantu baneiba awo ku game park lwaki because abazungu bano ebajja okulaba ebisolo senga kisolo kitoloka ne kijja kisooka kukosa abantu ba mu kitundu omwo ng'okwonoona emmere yaabwe ng'okukola ki senga oba neglectinga basobola obitega obutwa oli naafuuyira ennimiro ye n'osanga ng'enkima zonna zaafudde but olina ebintu byobagamba bannaye temusprayinga kino temukola kino mu nzizi temukola kino ekisolo mba mukirabye mutukubire helplines zino so olina obayintayisinga ng'obawa benefit eziva direct mu kino ekijja kuba otazibawa oli najja n'asanga ng'enjovu yayonoonye ekaze ez'akasooli 8 enjovu zaasiguddemu omuntu oyo noteekawo compensation so that omuntu oyo tanyiiga ate kugenda kufuuyira kasooli we nti kati embogo ezinajja okulya nga zitolose zonna ziffe kati mwami Kyagulanyi first of all bwagamba 10% ogiwa Abanyoro that is mu mateeka ga Bobi Wine kubeera ekireese mwami Bobi Wine oba Kyagulanyi okwesimbawo ensonga eri nti takkiririza mu bya President Museveni so endagaano zonna President Museveni ze yasayininga n'abantu abalala alina okuddamu ozirevisitinga either bazikyuseemu oba bazisazeemu ng'omukulembeze abaalimu kati g'otandika omugamba nti omubuleminga obutasoma kiragaano kya mwami Museveni kyakola ne kampuni ezo ne gavumenti bwotya bwe yakikola I think you be wrong soka weebuze ekibuuzo kimu by the time mwami Kyagulanyi becomes a president kyekimugaana okuwa bali 10% kuba abaye fountain of honor abane power ezimovinga parliament ezimovinga state n'agamba Bunyoro will get 10% of whatever percentage esigalawo nga company zikoze eki zijjeeko ezaayo kyayagala tugamba nti eggwanga lino ku mafuta lirinako 10% nti 80% kale yagenda mu zikampani ne zigenda wa kati tusigazaawo 10% fena gye tugenda okugabana tekisoboka naye kisoboka mu Uganda ku ndagaano zino zibaze basayininga ez'ekisiru enfu buli omu naye kennyini wamiinsereko zalaba nti endagaano ziba nfu nga yazizudde nti nfu naye Bobi Wine wazisuulawo Bobi Wine aba omusiru oba wegendereza abantu bano abayigirize oba bannaffe tuyita abayivu bakola ensobi emu bafuna obukyayi ku Kyagulanyi obukyayi bubulookinga endowooza yaabwe ne barizoningisa bukyayi I'm very sure bakutuma abasajja abagezi mu Uganda muno
mwami Nsereko tomuleka naye ate wekituuka ku Bobi Wine nga yalina kyayogedde we bakutuma abagezi agenda ovunula Bobi Wine byayogedde Nsereko tomutwala kubanga ye avunuza bukyayi zalawo like abantu bano bawuliranga Bobi Wine kyali kye balina okuba naye omukisa Katonda n'atabagubawa n'aguwa Bobi Wine ekyo nno ffe tetukirinaako control kuba believe me not mu Uganda time bano we baali nga tugamba nti bagezi Bobi Wine was nowhere in their picture nga we baabibala Bobi Wine baali tebaamubala abasajja bano baali babala Lukwago babala Mpuuga babala Segona bebala okitegeera bebala naye ng'ate Katonda y'ebibala alina birala Katonda ng'ebibalo alina birala nnyo oba okitegeera kati Katonda wamala oleeta ebibalo bye n'abibatuuzaako batya buti kumuwakanya nti neddono si yasaanidde fe abasaanidde ffe bwewateekateekayo Mukama Katonda kyekyoka kye basigazzaayo okugamba nti we batunulira Katonda balaba tategeera bulungi ayinza atya nene mu Bayibuli waliwo bagamba nti oba bagenda ne basanga omulaalo ba David n'ogamba gwe jangu ogenda olwane ne Goliath gwe agenda okununula okitegeera always God chooses from the least expected ndina Yesu bagamba yazaalibwa mu kiraalo kya nte si malwaliro kuba abaana bajja abazaalibwa mu malwaliro ku mulembe ogwa malwaliro ga kabi agaaliwo ebyo naye Katonda ye yalondawo wa kiraalo kya nte kati the quicker they will understand nti Katonda alina pulaani ze kijja kubayamba nnyo obutafuna kasajja ku mutima kuba Nsereko byonna byayogera towards Bobi Wine tabyogeza butegeevu abyogeza bukyayi tulabye president wa Burkina Faso ye Burkina Faso Traoré is it Burkina Faso president aliyo mu West Africa Traoré yakoba kampani ezo nezali zisima Diamond Ibrahim Traoré so kenonye wane ensi gyavaamu I want to be sure Ibrahim Traoré kati mwami Nsereko ayagala otugamba nti Ibrahim Traoré akyatambulira ku mateeka ag'omukulembeze gwe yasangawo wa Burkina Faso Burkinabe military officer Ibrahim Traoré yakyusa endagaano zonna eza natural resources n'agoba n'abazungu n'akola buli kimu kati mwami Nsereko ayinza okugamba talabanga ku muntu musiru ayinza kugoba ndagaano zibaddewo aba teyasoma olumu tubadde twagala kujja wano kwogera ku bantu ng'abo nga tubawa amagezi kuba tukakasa be balina okugatuwa naye bwe tuzuula nga ate bo ge batuwa si magezi nga batuwa masiru kati awo tufunamu okutya kubanga mu byaddala omusajja oyo akwata akazindaalo asobola okwogera n'akubuulira Katonda bw'asalawo n'agera eno obugero bw'okutema ku mukira n'atema Nana Hub Mouthwash ly'eddagala ettuufu lye neekakasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo. Amannyo gakuluma bw'ossaayo ekyokya oba ekinnyogo gagasannyalala bw'osenya ovaamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu. Senyesa Nana naye weegendereza abafere tebakuguza kappa mu kutiya musange mu famasi zonna. Nana yakakasibwa National Drug Authority. Ali batema byagaba byonna byogera mutima mulungi nga yabinyumya senga gwo bitulamu n'obinyumya n'azuula nti goli wa Bobi Wine oba musiru tokkirizibwa kuba mugezi kunyumya kintu ng'ekyo awo kiba kifu kati nze nkakasa mwami Nsereko amanyi endagaano z'amafuta era yazisoma nnyo era amanyi percentage gye tufuna true but Bobi Wine wafuuka president ajja kukyusa bya president Museveni kitegeeza ye mu ndagaano za Bobi Wine Bunyola ajja giwa 10% oba kitegeera agende eggulu waliyo diamond waliyo phosphates waliyo uranium nababawe 10% yaabwe
ebisigadde bijje wakati mu ggwanga wabigende mu region watali resources naye ye Bobi Wine agamba ewali nakyo minerals mu region yo take 10% of it nga tozitutendi ozitwate sente aziteeke mu kulaakulanya ekitundu mwe ziva because abantu abo babeera ewali nakyo resource eyo during the exploration be basinga oba extraction oba biki be basinga okubeera ne side effects ezibatuukako be basinga okukosebwa kati yagamba gwagenda okukosebwa directly take 10% okitegeera kati awamisereko ye alowooza Bobi Wine agenda afuuka president afugire ku mateeka ga Museveni afugira ku Gamini Museveni afugira ku Gobote Museveni afugira ku Kabaka Muteesa Museveni afugira ga Museveni kiregezo li wagamba when I become president I'll give you 10% kyekisuubizo kye tewali kusoma bwe kujiraawo tewaliiwo awo wagudde kataka oli yabasuubiza nti ye wajja agenda bawa 10%. Wandi mugambye munnaye no 10% nga eba nene wakiri baweeyo 6 kubono yaba wa 0.05%. Ojiregeera senga argument badde gamba 10% is too big okujiteeka ku region emu. We could listen but wogamba ndi omuntu teyasoma alina village excitement alina ki kati Bobi Wine waba ne village excitement kati fe tulina ki kubanga man was a superstar yali alinye ennyonyi yali avuze emmotoka ze mufuuka be mupine mugula yali akunye buli kimu what village excitement did Bobi Wine have at age 20 something omusajja alina kalina kati village excitement kidalaawo ekyo kitegeeza gwe nange atulaba golina underground village excitement Bobi Wine obuso omugamba ekintu ng'ekyo balina village excitement. Village excitement kitegeeza omuntu atagwanga mu kyalo. Kati omwana wa ghetto Kamoocha we yakulira ekyalo yakisangawa kale wadde weggomba naye akugamba obulamu bwe bwatandikira ghetto kati obwafala obwo mu kyalo bumuliwa naye ebyansereko just byo byakubeera nti abasajja ddala mbutuufu bafuna akasajja balabira ddala Kyagulanyi byali bye balina okuba era ndabye ow'ekitiibwa ng'ava okwewandiisa ow'ebitaano ng'olabira ddala awulira okubeera waggulu w'emmotoka kyakabi neŋŋamba kati olaba ye waŋŋendo mukungu awulira kyakabi olwo oli awedde waggulu w'emmotoka eggwanga lyonna oba kitegeera ye n'omukulu w'Ecological Party yegenda kuba wa mmeka abeehoyima 0. agenda bagambe bannaye nze bwe naafuuka president ng'Ecological Party ngenda kugoberera amateeka ga Museveni sijja kukyusa mu ndagaano n'olw'ensengo eyo mu mpa akalulu kati lwaki tulekera ddala Museveni kuba yenna nnyini ndagaano okitegeera ensonga lwaki tebajja naye bo gye bali bammemba we bamutuma abantu ebibiri abalina barenewe abantu adde bagamba twogereko ku nsonga eyo aminsireko tulina essanyu okutegeeza nti Bobi Wine wafuuka president aba agenda kukola amateeka agage so endagaano ezitafevaringa bannayuganda ajja zikyusaamu ateekemu ezize ezisobola okuvaamu 10% gyanaawa ezo zammwe aba Ecological Party aba DF aba biki ezo zammwe ne President Museveni NRM eza Bobi Wine 10% ekutte buli muntu alina natural resource mu region ye ng'akakadde we kakutte officer owa police lowest paid officer akakadde kakutte dda okusinziira ku nteekateeka ya Bobi Wine wano Museveni ye akakadde kakwata baala DC bakamu kitundu naye mu biseera bya Bobi Wine akakadde kagenda kuba kakwata asikali afande asirikali obalijjo manyi nti asikali kigambo kya Luswahili asirikali Aganda bacyangu ya mangu asikali tebalina yamba asirikale
teri kwetolola. So Ibrahim Traore naye wuno myaka 37 mwana muto ndoza kati yensereka asobola okugamba teri mwana wa myaka 37 asobola kuba president naye ono wuno ate president wa Africa buli omu amwogerako okitegeera kati ebyansereko n'okubeera nti Bobi Wine alina village excitement birabika si bituufu just agabe bugambi nti Kyagulanyi ye mulinako akasajja naye simanyi lwaki bano bannaffe bagenda ku talk shows buli lunaku si kwogera bye bagenda okukolera abantu si kwogera biki bye bagenda okukola ng'ebibiina byabwe bagenda kwogera nsobi za Bobi Wine ze balabanga ensobi era ndowooza beewuunya muli nga tulaze ensobi z'omusajja nnyingi lwaki abantu bakyamwagala mutonzi waffe yasalawo ne bwe munajjayo Bobi Wine oba alaba akoze kibi ki oba kitegeera ekibi ekyo ddala abantu bagamba naye Bobi Wine tukuvuddeko omuntu ng'ali mu biseera bye takola nsobi takola kibi kaba kaseera ke. The earlier you know it, the better for all of you. The earlier you know it, the better for all of you. Nti munayi kino ekiseera kya Bobi Wine kufefe n'abali wano. No one saw Bobi Wine in Ugandan politics mu myaka 10 emabega. Mkitegeera 10 years ago Bobi Wine was nowhere in the political scenes of Uganda. Naye ku 2018 ajja since then 7 years plus kati awali yaja mu parliament myaka 2-3 ogenda kuba president. Tedi MP yali akikoze kuyingira parliament n'agenda kuba president. So ne Bobi Wine kitegeeza there is something special within him that you don't know. Because mwe n'obufo just oli okugamba kanimere wano KMP ko njakabeeramu njakawangula akokuvuganya Museveni kazibu nnyo nyinza obutawangula. As you still seek simple small political offices, omusajja asiikinga bwa president kyekimuwe betu okusuubiza abantu 20% 50% because naye kyanoonya kinene. Kati ogenda kusanga MP agambye agenda kola ku classes z'abantu engamba naye bannaye agenda kikola katya. Classes tezikyusibwa MP tebakikulimba ekyo zikyusibwa government namba. So kala neewuunyiza nnyo ddala babwanika bampuuga nga bonna bavuddeyo bagamba kebaze kati bagenda kukyusa eggwanga nga MP kye yali akyusizza eggwanga obwa president bwe bukyusa eggwanga. So ompata yonna etalina bwa president mu butuufu oli abagambe bugambi bannaye emyaka 5 egiddako sirina mulimu ate sirinawe njagala kusaba mulimu mumpa akalulu mbe nga nfunye omulimu. Kwa pati webanga talina bwa president mutuufu you just be job seekers. Wamuononya bunonyi just political office ugamba nze ndi kansala nze ndi MP nze ndi whatever road mayor ndichi naye ebyaddala noonya mulimu saagala kubanga abazanira abatalina mirimu tukola bagamba tuba twogera mu bwogezi isowereza gwanga bulijjo simanyi nti isowereza eggwanga kati gwani akusasula eggwanga from my point of view munanyumira omubaka Betty Nambooze yabadde ku barometer olunaku olwajjo byebino ebyewuunyisa kasiba nti wuuno oyo presidential candidate wuyo ali awo yatandika akalulu kano nga candidate w'NRM Busungu. Presidential candidate yagenda mu primary z'NRM Busunju ku kamyufu ne bamuwangula bamuyita Kasibante Robert yekiggweredde nga nominatingiddwa ngowa Peasants Party ya Station Mayanja ye kati yaddawa yagisuulawo
Station Mayanja Peasants Party yagikuba ekigo atyo mu wiki emu. Yali agimaze ogiwuntulawo. Naye era waliwo akabina koolabanga mu butuufu. Akabina ako tekasana mbooko za byabufuzi. Nga kanene nnyo. Nga teri ngeri gy'oyinza kwewoma mu kibooko ya fande. Nga okakuba embooko kuva ku sayidi yonna. Waliwo obubina nga toyinza kugenda mu byabufuzi kuba embooko ebeetuukira ddala ku nnyama. Kati Station Mayanja eri ebbina terisobola kudduka tiya gaasi. Liba kumpi batoni zijja liyitamu. Era y'ensonga lwaki yagamba mpisaawo. N'agenda ne kololo n'azino amazina n'agamba bannaye muzeeyi. Tokuba sinnakunyiiza nze just nabadde noonyawo enkolera come back. Just kulagako nti nno munnaye nange nnako kye nsobola okukola. So Station Mayanja awo n'abeera nga ye Peasants Party yagikola ki? Yagyesonyiira ddala n'agireka awo. Omukulembeze wa Peasants Party Kasibante Robert. Sibanda yawedde. Just ye yawedde. Just sikakubye kubaka kabaddemu sound ya copyright. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته nze Haji Yasin kiza omusomi weddwa nkola ku misango bula ly'abaana gwa yalimu okuzaala abonabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akabya obwavu atalina mulimu ebizibu eby'amaka eby'emmaali omukisa yagenda ebulaayo okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange ezo zolaba ku screen yo. Okutwaliza wamu kansooke nkuba akatambi kano nabagambye olwaleero lwa nominations. Omubaka Betty Nambooza alina kyagamba. Management Committee mu Nuupu bwe waba waliwo be bammakadi nga kati bakutte enkulayido amanya basoga waliwo omuti ogukula amangu ogwo teguvaamu namba oguli awo teguvaamu wadde n'enku baguyita nkulayido. Bwe baba bakutte enkulayido kitegeeza nti oba oli awo n'omutima gye gwakola ki gye gwali nga kyekimu ne ku bintu ng'omutima gwabwe era gwali gwa nkulayido naye nga kyekimu ne ku bino eno sisitimu gye bagamba eyali eraba eby'omunda nga kyekimu ku bye yalaba. Lwaki tebaafuna naki na kaadi? Naye tewaliwo omuntu agaanibwa kugenda mu kibiina gy'ayagala oba wadde okwesimbawo nga independent. Naye abalonzi mu Uganda bo basazeewo dda. Nkulayido gwe nkulayido gimanyi? Nkulayido kyeki? Omuti Sedduge. Nkulayido Nambooza yagireese nti nkulayido kitegeeza ki ba nkulayido? Abantu abakwatidde DF card nga bavuddemu NUP kitegeeza Electoral Management Committee EMC eya NUP yali yabalaba dda munda mutima. Ba nkulayido oba omulaba baagala nkulayido si nkulayido. Nkulayido Segona nkulayido si nkulayido. Nkulayido Musiri David nkulayido si nkulayido. Nkulayido Nakandi nkulayido si nkulayido. Nga Nuupu yali erumbiddwa zi nkulayido tezandigiridde. Teguba Sedduge kati ate waki ku nkulayido bataddeko Sedduge? Naye era Sedduge naye ebeera nkulayido. Omanyi ebintu ebimu bagamba obudde bukuyamba, time exonerates you. Obudde bukusalira omusango ne guggwa bulungi. Bobi Wine we yali akagoba mpuuga ku Nuupu awo
ebigambo nga bino byatandika okuwulikika. Mwaleeta wa Firebase tamanyi byabufuzi. President Museveni ababeta bagoba obeera kumpi. Oyinza otya okugoba omusajja omugeze nnyo abadde ayagala bwa president abadde amutiisa. Nkulaido yatidde n'okujja ku bwa president kati ani yamuganye era Bobi Wine. Bobi Wine ye yamuganye okujja ku bwa president Nkulaido. Kubanga Munubu ekyali kimuwalanya tekyali kuba ku bwa president na kuba simati na bugezi. Bwe yavaawo n'agenda eyo Bwanika yamuganye. Ani yaganye omusajja okwesima kuba president? Kwa bulijjo tubiwulira mu ngambo. Bulijjo tubiwulira agenda kujja kuwemu pya ku makafo. Eyo omusajja bamugoba yali agala kujja kuba president. Bobi Wine n'atya n'agamba kamugobe. Kati bategedde nti time exonerates you. Who stopped Mpuga from contesting for the presidency? Now that Bobi Wine is not with him. It means yepimamu. Yali seba ayagala Bobi Wine abe campaign manager wa muletera abantu. Kyovora bamufubu tukana emisinde. Yaduka mangu nafuna aliye skin amuletera abantu. Agenda okuduna mali ye skin nagamba neripye ku Nkulaido. Temenyekanga akyaliwo. Najiyingira nagamba koyo okwekweka mbyadda. Ndiwe ni aremu. Okitegeera omusajja agenda okulabanga pull factor ey'abantu takyagirina. Agamba kati no wano nkolera ddala bya Nkulaido madamu tikyatugambi kambere ku bwemu pi ngenderaawo kati gwe kiraba nti politically even Katumba Oye is bigger than Nkulaido. Even Munyagwa is more powerful a politician than who? Mpuga. Yukira kayaka akamuga Mpuga nenda kalika yali musajja wa maanya yali Mpuga rivu Kyagulanyi run his party he was dishonest man kali kama se naye bambi justice oyo yafa naye ulienda wakatambyako Kyagulanyi is a more honest man than you Mpuga. Ngamo mzee ingata busi. Kuma wakamberizo ya mukulu omukadde wakolaki. We walaba yamulabirawo. Ona avume nnyo Bobi Wine nsereko nadduke Masaka nagamba. Yenga ategedde ndi bano bankulaido tebagenda leta candidate. Kati nze ngeri gye ndi ecological party ndi omu n'ekibiina kyange. Kanekwate ku bano aba DF ne DA Democratic Alliance bagenda kumba mabega nesimbe kuba president. Yakoma waka bamaziga na biwobe tewesiganga omuntu wosanga nga bakoba mu byabye ekibiriti tobagamba ate ekibiriti kya bitano mulekere ddala babeera bamugubikiriza ebbanga talabanga muntu mubi naye abantu bano beera birotamye boogera ate rediyo ye bakyaza naye bakunamya yagamba talabanga muntu mubi nayogerawo omubi mu Lusiramu bamuyitani shiriki kyeki ayina ebintu byeyayogerawo nga sibitegeera wabi astagfirullah yayogera bi astagfirullah nagamba omusajja oyo nedda toddangamu kumumpitira toddangamu nengamba ndowooza olabye kati wali ovuma Kyagulanyi okumutta akoze ensobi kati mutubuulire omusajja okujja ku bwemupi Kyagulanyi era ye yamuganye n'amugamba teweesimbawo kubanga mwagamba ekyamujje bano bakwatibwa enswala ng'agenda kwesimba ku Kyagulanyi kuwa president kati wali ani yamuganye mulabye nti muli Nkulaido ng'aho nalebo wange namboze we yabagambe bayenewe DFCU ADF dikiranga bakitongoza we are very happy from northern Uganda we are from the DFCU I'm sorry yali basemo moto abaka DFCU
Now every day, even disease, we are the party. By how it says, we don't want the DF in our land. He has done nothing. He has done nothing. He has no structure. We can't. We have gone to PFF. PPF will at least inject us, but not in DF. But that tells you the ground was very shaky. Bobi Wine yali agenda mu battle ne Bebe Cool ne bamubuuza Bobi Wine. Any message to Bebe Cool? Bebe Cool, Bobi Wine amugamba, I have only one message for Bebe Cool. Let him be very, very, very scared. So, a message to DF, be very, very, very scared. Because now, it's the reality check. Waliwo constituency ezimu nga NUP egenda kulwana wakiri okukuuka ejjembe naye nga beddiza constituency ezo baba zitutte oba wakiri ffenna tobifiirwe. Constituency ya Nyendo Mukungu ya Mpuuga eyo NUP yakulwana okukuuka ejjembe ne DF kuba ne DF nayo kwesibidde akasuwa. Wenzo obutabayo na mubaka ate ngeyagala genda mu iPod. Kyokka ate n'owa NUP egambo musajja ono ke twamugoba Mr. Bitano tulina okumuleka nga tumumaliriza. Kati Mr. Bitano ajidde maanyi tulinze wa NUP ekya tulaba amaanyi awo agenda kubaawo okulya n'okomba essowaani. Ne lwaki bakomba ssowaani? Lwaki tebakomba bakuli? Bakuli nakyo kika kya ssowaani ebeera nnene bweti okulya n'okomba bakuli. Bakomba ssowaani. Isa waki ojogeza mpozi wangamba oliwa wavaawa gye mugerera engereeza embi. Kiri ekibi kibeera kugwa si kukomba. Oliwo agamba nti ogudde. Nedda okulya n'okukomba essowaani. Kati oli perverted obulowoozi bonna bwa kiseego. Okulya n'okukomba essowaani kale kyetuleka awo mu Ngendo Mukungu. Constituency endala gye baginza okufiirako ye constituency y'Omugalatiya Bwanika. Yayogera bingi. Yagamba mukino ekibiina ky'e Masaka, ffe tuli ba kibiina ky'e Masaka twavuganyaako ku bwa pulezidenti tetutidde buti. Kati oyo iwaawa kimanya kabonera awo nawo NUP ejja kufiirawo. Naye n'olina byonna ebyo nga biri awo waliwo agamba bannaye mulwane mbayite kulitalawa NRM ebaze magget naye ne bano bagamba tukulaba. Constituency endala y'okulya n'okukomba essowaani constituency y'abaagala eyo nayo yakulya na komiti yaneeyo yakulya na komba ssowaani. Kuba nayo olaba enzija gyezzeemu ekiwunyisa baye batugamba tebalwanira bufu. Constituency endala ndowooza yejja kuba yakulya kwokka tekujja kuba komba ssowaani. Naye constituency ya chairman Nyanzi eyo eya Dr. Roy Kawempe eyo nayo yakulya na komba ssowaani eri NUP kubanga si yerimu n'ekitebe kyayo. Yerimu n'ekitebe kati kijja kuba kibi nnyo. Chairman Nyanzi wotajjayo ka gundi wiini eyo nti ne mu kitebe kyo musajja najja n'akunyakulako akalu kijja kuba nno kibi. So awo tulabawo kire no yandibaddemu naye kira emmuka temmuka but awo tuli. So Bankulaido tubalabye. Bobi Wine olunaku olwaleero ali Hoima. Ulira kye bayita silent campaign. Abaana b'e Hoima ekya silent bakiganye. Police deployment y'amaanyi nnyo mu kibuga eky'e Hoima.
gavumenti y'amaanyi oyime kitokota naye era ekikitokosa kyekimu aliwo Nabanja kati wulira oyo Nabanja kubanga yayogedde bw'atyo mu gavumenti mugobye ate ndi serious nkoze ki oyo mugobye mugambe bwe mmala okulayira tagenda kuddamu kubeera prime minister kubanga takwalifayinga nakukwalifayinga omanye oyo Nabanja bambi sisita wange naye yeddira mbogo naye buli famire ebeeramu omuntu ngaali bwatyo kati alaba Nabanja oyo Nabanja temumunenya oyo Nabanja si ye Nabanja omu eyagamba nti no Right Honorable Oulanya yafiira Seattle e UK mumugambe Seattle eri mu America teri UK oyo Nabanja si ye Nabanja eyagambye mu Uganda erina square kilometers erina road network ya kilometers 610 oyo Nabanja musaasire oyo Nabanja mugambe ye lwaki mugamba Nabanja twamugobye dda kakati njagala okubibaza mwenna olutalo lwa Nabanja ne Bobi Wine olutalo lwe yasembayo okuba nayo lwali Evelyn Anita era yamugoba so akalulu ka prime minister Nabanja kandi bakazibu ako kazibu ko manya kazibu n'akamyufu tekali muke ngumi wano mawokota kalulu ako kayizo bakazibu naye tunabiraba tadukirira ndulu mpozi ngero olimpozi yagamba batolo balina ki omulyahambwa aba omu nakola atya navumaganyisa ekyalo kyona soolayo kiza olutolo poza olutolo bakuwa empaako oba empaako eri mu banyoloboka eno ewali empaako yangu yawe akiki sinza akiki abakola ki siri akiki abori akiki aba mukazi akiki empaako yako abori imeyo ninayo oji wange yesimbyeyo okubawo manemupi Vena Namulindwa mulondere ddala Vena Namulindwa Honorable mumuwa akalulu aliho imeyo era ndowooza alina mukulembeze anyway sigenda sukano olunaku olwaleero nyongera bongezi bajjukiza tubatuusibwako Nana Herbal Mouthwash ono gwalina amannya agalina obuzibu bwonna ganyenyera ganyenyera ng'olidde ekyokyoba ekinyogoga gavaamu omusaayi bino bivaamu omusaayi ng'osenyezza gakola ki ekirala kalina ekirala kigakola olina ekiswa ekibi mu kamwa Nana Herbal Mouthwash ono ajja kuyamba ku mbeera eyo obe ng'osobola okutereera akaswa National Drug Authority asangibwa mu maduuka clinics ne drug shops ez'enjawulo wano mu ggwanga Uganda n'emirirwano okitegeera ate gwali emitala w'amayanja naawe Nana Herbal Mouthwash oyo ojja kubonga omusangayo mugule batunda ebintu by'Abannayuganda ojja kubooza Nana Haji asinikiza musomi wa dduwa gwalina ebizibu ebyenjawulo mukubireko obe ng'osobola asobola okusomera ku dduwa bw'oti osobola okuba ng'ovuunuka ebizibu sente zikuyitamu bw'obanja tebakusasula bakutoosinga wano ne wali Haji asinikiza kwenkuzigirira bajja kusasula mullo bajja kusasula muki mullo ate mangu bajja kusasula mullo ate mangu ebya ddala so mwesige abenga asobola okusomera ku dduwa we out for now.